tusaba tetusabiriza abula tusaba ali eyo tusaba mitima mirungi ego omutima omubi nti ate tuli mukusabiriza tetuli mukutusabiriza ne tusaba. Hi, mlimtia Rema here. Please subscribe to Nangabo YouTube channel, Nangabo Production. Hey, love you. Chari gwanga kwano wafumunje a charge liko tugamba chimu subscribing liking commenting sharing na irana tobera bila mkwano nga wafumunje bateka mu nsimbi plant tukutusako embozi zinozo na kwetu ya Uganda bitundu byenja ulo tuli mukatanga banonye ko bana irana ku social media platforms zawe odalinge ebintu okuva mu Africa ebirunji ngoye African fabric season now bikomo map wa Africa bintu webicho yebage nakuba batusako mu kwana wa fumulunji bakule ku namba ejola ku screen yo lijitwe na bila malida sana sharing like and commenting and ngo productions tushali ni Hon.Peterson mukatanga so twagala kubebaza kujjo tulambula tidichi tena gambye to kyera bila tokowa mbozi ya wa mpamvu uri debye otulo obututu wanonzo funa abaina ebyeta kaumbi chitufu. What's taken? The Buddha of the Jagger, take one or have come round you and to say one mamma fin. The citrus avant one mamma fin. Mafin Abamurico. Banj. Abamurico Batima. Sivanji, Wabula Batima. I never met Agavanji. Never did I. After the other met Agata and Abusonga, Obusong Obunafu. Nay, that will kick a home. So, what about you? So, what to gamble to Savi Zanya and travel more get to the Tuagala Cola, or call at River Cause. What about the way banga yonna? Ate tuchalibo. Okuva onga tufudde. So wove ede jongo ina yo mutima omusasizi. Nga olaba kunnaku. Oba tulabanga kunnaku. Na oba we chikukwatako. Yeah, by the way, chikola no gamba. No lianga mutufu liso touch no gamba. No gamba, sinza labanga mukwanu kwa mbamu gamba mnyombe ye mitwala etano omwezi. Mkamuwe yo busente asasulo mwaka mulamba mitwala etano. Okusingo genda. Sentezo zinywede mubala. Mubala, bantu wa spending, na spending a million yemo, chilochimu. Nde, chilochimu, ata anonegagwa. So, mkubiranzi wa mulanga, wade tetusaba. Tetusaba ili zabula tusaba. Alie yu, tusaba mitima mirungi. Ego, mitima omubi. Nti ate tuli mukusabiriza. Tetuli mukusabiriza ne tusaba. Alie yu, chimala kukwatako. Gola banga, chikukwatako. Kati erori wano mukatanga ne embera za mu Uganda tuli mu Uganda kitulu kiti mu Uganda ate abantu bonna muchi kati nine yo chalwa chita na katovu naliyo ke mabige nali ngeze kola film chala na ngamba mwina ne moto kabambi kati mwaba ine moto kitegeza mwina ne kusente bambi namuga mune nafe tuzebo zite tuina moto ka ya mukwano kwa film kazi ya gano okukiriza kati ate embera eri mu nakatovu eri mu chalu bali bubi. No, kusinga ali wani Kampala. Lando tuli funa obudde ndi kutwala yo kuno lako kyaita nakatovu. Nakatovu chiriwa. Siti eyo mbogerere wa bali bubi. Bali bubi nyonyo. Ensi yonna yakwata omuddo gwakala. Era yo nina mukwano gwange ali eyo mu America bamuyita Lisa. Oyanda banga ndiye na ngamba tichi ekizibu ekiri ali mugamba kya amazi. Na kwata sente tubateera yo luze unola lwa wansi lwa mazaga wansi fast twetwa batera ko kya kusunda ya twa rusima kubogo muri mungu diringira muni nabazikola we na kwasaganya olidi sane kwasaganya nabagukola ba kuba gwali muri mugwange na kuvamu buvinsi ngo kusima aga mazaga omutako gamanyi
Onayoga manyago mutakama. Njanti nze manyiga doge wa sumunde. Tuweji watu cha kusiba kwa huko kusime itinya. Nemukiri ya nemutoka kumazi. Tetuita underground water. Underground water. Kari kuboga jayoti. Katuwa water pump. Tunakwata gani mkwano kwange. Vamu itakatende amuza. CEO Ham Construction. Rasa wasi na asya aliyeyo mche alo. Achabu nyatambu. Achabu kona project rite nagwa. Nakatovu. Boyanga mantete mucha ocha mazi banonya yakasende muka bani bali bali bubi kale tuyo katufuno yolisa na tukwatiza ko nakula water tank nene ne material yetagisa kati amuzana abasimira amazi ago kubwerere ndatu inayo tanka ya mtwalo gumugwe twagala tu bakerenga ku machama zikagende mu tanka gajule basobola kujja sunula amazi bakende bakoze sebuli omwe waka atenga amazi chikuru ne amazi chikuru so embera nyingi elimu bantu katugobera ngo nomutima omulungi oyino omutima ogwagaliza wano mugeto twetaaga studio recording audio kati so before kati ninyo kati radio no kata radio yo o chance echali wo kubanga edda kumpewo kati nzo omutima ogwetima mutima ogutagaliza government ya wano ngenda kudda munji kole lwampaka kumpaka kama mbaya ni mbaya tebigende bubi newe bigenda bubi. Wano mu Uganda ne wokole ekirungi ne wokole ekibi mwenna mufalumu. Oba kitegedde. Oba toyekedde government. Okuyekera kulala. Ah kati gwanoze kuyekera government. Aha sio kunyumya muna muntu wa wasi muna Uganda muna. Nafe tukakola radio afe tujiseko ekiba kibe tufe na inge yogedde. Nina ebintu ebipya bye nateeseye biri mu store naka njala njiseko. Nene njala kujiza kunga sote kola audio studio. Abayimbi bafe bali kodinge odi. Nagamba pade di, kwata kamera zituwe. Abana bakole video kubwerere. Nkubiriza abantu ayine byuma mu nyumba. Oyina laptop enunji, oyina computer enunji, oyina ebintu ebirunji nebitudde. Biwa abantu abayina talent ba. Ekitudde kyonanga tochikozesa. Ekituwe. Fatuma nyoko byekolera. Manyokola audio and video production. Many editing, many camera work. Manyi writing manyi okuwandika. Manyi TV and radio production buli kimu nti manyi kuba newo obudde n'embisoma mbiyige tusobole okubaako wano we tubiteeka. Ate nze saala kusigala na kintu omu ku mutima. Sharingako n'abalala. Era nina enteekateeka ekola y'akasomero wano akayigiriza abantu ebimu bye tumanyi. Tumanyi kyoyina ogabireko n'abalala. Tumanyi okwali ku disopu. Tugenda teeka kayemba abere kwabo. Kola liquid soap ugenda utambuzo ofune sente wadete tuina mutindo katumukoli mutindo baje kudamba bagubabuze beba manyi tukakola huko makola na chiburi koga kati operation chiburi Kule. Chiburi tutekewa kasomo kafenja la kuiga TV bichi na itweta nzokoma ongeenda saka kunonya sente fune audio production microphone mixer na ka laptop nga studio wede ya marobo sitwa di chama manyo kola audio. Manyokola bits, manyokola bichim. Utilewa bana wa ghetto. Hey, katonda wampa yo kamera, ni wampa yo maka. Maka ye inechifana nye, chilu njiko, chisoke wako. Na yetu jiteke uti, tukola audio wa fene video. Tujiweko TV. Kwa chemu koze audio wa full ma video, ne mukola, ne mujiteke ila uku TV. Tofamu yo, monsi wa none gombo mtu, yari yo mba muita Diamond Platinum. Achari wo. Achari wo, si wa fene, mwe gomba biyakola. Ya kola radio TV atasi ali nawe mako musajja mwamugoba mwamuteka molu seke era bacha mwamuteka molu seke na kutuka kati omukulu ya kola radio TV studio byonna biyamba ko talent kati neba aya atasi aliwe bamuyita amonaiza bali amonaiza simanyi bicho ya kola kintu kyene gomba mbulamu era bwe nsaba mukama katonda nsaba mpeyo sente zigula yika 5 ezeta kanzi mbeko nga monaiza ya kola nti yazimba na jana na langirira buli muntu ali mukatanga munagalo sula ko bulungi okuba obulungi enyumba nzina mujja mugende mwebake bibakire yobanga cholo bwelere go manyo bo rivawo dio bo vawo di banji sula ko bulungi mwebali banji ai tujja jizimba katozwa singana ate buli achema agenda yabatagenda kwayo ate singana foka road mayor we Kampala mulago enalingenda muwa bantu ba wanu ba musulema. Bamusulemu basuleko obugu. Bujanja bitobuje olo. Batuteka awalala. Mulago munene oyo. Tako ekitundu ekimu kiwa abantu abali obubi.
muzimbira abantu abali obubi. Productions, Beba Kugu, Beba Nanyini, Mukwati Mifanani, Emile Kumutido, Mu Uganda, Bakwata Vila Zanyimba, Nemikolo, Mubeye Nuji, Jukiro Mukoto Kudibuamu, Bakwala Effects Planning, Digital Marketing, Bakwala Graphics, Owa Video, Nestil Video Editing, Baila Nest Studio, Recording Audio, Mabakisani Kamenez Kwata Filimu, Video Zanyimba, Ne Commercial Videos, Ante Beba Kafuro, Mukudizaniga Websites, Bakwala Documentaries, Ne Movie Direction, Bakwala Jazenzo Kwa Live Streamings, Kusesha Media Platform. Omulimu omuyonjo.